Siri Muyembe nti oboninda kwengera olimba. Ye lwaki sikomaawo amanya n'eddoboozi kyali mugerwa, ndi muwandiisi wa nnyimba, ndi muzannyi wa firimu, ndi mukubi wa bivuga era ndi director mu Solid Band. Nze nawandiika oluyimba Siri Muyembe naye nga nakola oluyimba nga terulina address. Saalutuma nti lugende lugobese gundi, naye nawandiika buwandiisi nga lwayita omulala yenna bwawandiika. Era oluyimba olwo okutuuka ku Rema lwayita mu mukwano gwange bamuyita Raymond, muganda wa manager yalutwalayo ne bawulirizaamu ne balwagala. Bwe balwagala ne baluteekamu akasente ne baluta, ensi n'erwagala, nammwe ne mulwagala ne mululaba. Lyrics ezo nziwandiika olw'ensonga nti abaana abawala bangi oba abakyala bangi abayita mu mbeera bw'etyo, ng'ali ne munne naye nga omu yeebuzaabuza oba oli awo, oba nga waliwo ebitatambula bulungi, waliwo ebitakutuka. Kati nga eddoboozi ffe lye tuyitamu ng'abayimbi lisobola okutuuka ku bantu bangi nnyo, n'ayagala n'anyumirwa, n'asanga nga omwogeredde ekibadde kimulemye okwogera nga kituukidde mu ssaawa entuufu. Era oluyimba olwo bangi nnyo bukadde na bukadde bw'abantu abalwagala olw'ensonga ez'enjawulo, nga sina Rema nga ensi bwekitutte nti Rema. Producer naye yalusiima. Omanyi producer akoze ennyimba z'otosobola na kubala muwendo nga zonna mega hits. Bw'awuliriza oluyimba ku mulundi ogusoose n'alusiimirawo, gwe ng'omuwandiisi kiba kikwongera amaanyi. Oluyimba yaluwuliriza n'agamba manager genda obuukinga Serena eyo lonchi ndala. Era simanyi na nsonga lwaki tebalonchinga luyimba olwo. Abatulaba ku roundabout BBS Telefine yaffe, oluyimba olwo Rema yalwambala bwambazi ne lumutuuka. Yalwambala ne lumutuuka, naye nga nze natunga butunzi n'endekaawo nga simanyi ani agenda kwambala. Ye yalwambala ne lunyumira mu figaye ne lumutuuka ne bamuwaana okunyuma, kyekyo kyokka, naye nga terwalina address nti luno nduweereza gundi. Nasooka kuluwa Kalo Nantongo, nazimuwa n'awulirizaamu zaali 3, n'aŋŋamba ne bakama bange kabawulirizeemu tukuwe feedback. Bwe nalindako nga tewali response ne nzijayo. Kati Rema sinze namuwa, naye mukwano gwange yalutuusaayo, bamuyita Raymond.